Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe okwekalakasa okw'emirembe kukyagenda maaso mu ggwanga lino Uganda mu kibuga ekikulu Kampala mu bitundu ebyenjawulo ng'abantu abamu abasinga balabiseeko ku nguudo ez'enjawulo nga bagenda maaso n'okuba nga basimba ebitooke mu kkubo nga bano beekalakasa olw'okuba nti kubo amakubo gano mulimu ebinnya kyokka ate UNRA terina kye yakozeewo ku nsonga zino ez'ebinya ebijjudde mu ggwanga lino mu kibuga kino ekikulu Kampala. Kakati abantu ab'enjawulo balabiseeko nga bagenda maaso n'okubanga basimba ebitooke wakati awali ebinya era emotoka ezimu zirabiseeko nga zigita wabbali nga tezikoona ku bitooke bino zigenda maaso n'okubanga ziyitira ddala wabbali awatali ebitooke bino olw'ensonga nti ebinya ebijjudde wano mu kibuga ekikulu Kampala bikwase naku kyokate ng'abagenyi abali mu kuyingira mu ggwanga lino erya Uganda bagenda masono kubanga ate bayita ku nguudo ennungi ezazimbibwa obulungi ze batereza okubalaga nti munnange ekiri mu ggwanga lino Uganda walungi wafanana bulungi aba opposition mu maka gaabwe already police na maje webali ba parkinze motoka balawuna abawanvu n'abampi abapolisi abakambwe bali abebikiriro obulungi nga tosana kulaba liiso bebali mu maka gaba opposition mu ggwanga lino erya Uganda wetwogera polisi ekyali mu maka gw'omukulu President Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyali mu maka ga Lord Mayor Erias Lukwago ono nga kati yakulira ekibiina kya FDC ekyeka Tonga era ye president wa FDC ate ni Dr. Kiza Vesije munayemu makage na polisi weri already yatuse dana na maje webali mu buli nsonda bagenda masono kwanga bakuma abantu bano tebabakiriza okufuluma mayumba gaabwe olw'ensonga nti babeeralikirako kubanga bayinza okufuluma ate embeera n'esajjuka kakati ekigenda maaso mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga lino erya Uganda mu kibuga naddala mu kibuga ekikulu Kampala abantu abamu balabiseeko nga bagenda maaso n'okubanga bateekawo ebitooke buli wamu buli kinnya bataddemu ekitooke nga bano beekalakasa olw'ebinnya ebiri mu ggwanga lino erya Uganda olw'ensonga nti UNRA terina kyetukoledde ky'oyinza okugamba nti kino tusiimidde ddala ku ssente z'omuwi w'omusolo ennyingi ennyo eggwanga lino enguudo zandibadde nnungi eddwaliro twandibadde tulina free medication olw'ensonga nti ssente z'omuwi w'omusolo nnyingi nnyo ate n'obugagga obw'eggwanga lino okuli gold okuli amafuta n'ebirala ebyenjawulo ebigenda maaso n'okubanga babyexportinga mu katale kawabweru w'eggwanga lino kakati okwekalakasa okw'emirembe kukyagenda maaso era abantu bo bakyagenda maaso n'okubanga basimba ebitooke byabwe nga tewali wa poliisi yenna abakutteko oba abakubye emigo naye nga byo ebitooke bisimbiddwa mu buli nsonda awali ebinnya mu ggwanga lino erya Uganda. Stay tuned and don't forget to subscribe.